Nate bwetu tyo mukwano gwange bwetu kyali ngatongedde okubanga tukutuusaako ensonga ennene ezaawaaka nga bwe zikyatambudde olunaku lwa leero. Kakati nno njagala nkutwaleko mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Ekitwala mu Ukraine obudde buno njagala nkutegeeze we kutunuulira abasajja bakulu abavuddeyo kati n'enteekateeka namutayika. Enteekateeka eno eyolekanga abakyala tubeetaaga eri mu ddwaniro. Abakyala oboolyani mwenna tubeetaaga vitaani. Akadde katuuse nga kati Ukraine tekyayagala kumanya. Techa yagala kumanya ebyombera abakyala tubakwate nga kyabbeeyi abakyala babeere simanya nga omusajja agambye mulina okugenda okulwana. By the way, getufuna okuvaako mu Ukraine abasajja batulaga bamaze n'okubanga baguze military uniforms emitwalo etaano. Women is military uniforms emitwalo etaano miramba. Ukraine emaze okubanga eziyingizzaawo naye gavumenti kayitunoonya banazambala. Akati gworoza nti omusajja abagenda kwambala ate military uniform y'abakyala abagenda kwambala y'abakyala ddala. Abasajja bagambye omulimu gwe tusookeddeko gubadde gwa kubanga lwakiri tugula nti uniform z'amagye zambalibwa abakyala. Naye nkubuuza nti ezo uniform zigenda kwambalwa basajja kuba musajja oluzituusiza n'agamba kati tunoonya bagenda kuzambala. Minister of Defense erangidde n'egamba nti tusobodde okubanga tugula emitwalo etaano amid struggle to mobilize na forward front. Mukadde kano ke balimu ngabongera okuba nti basala magezi gonna agayinza obayambako okubanga bafuna mukwano gwange abalwanyi okubanga bafuna abanaagenda mu ddwaniro kati abasajja batuuse okusalawo ne bagamba bwe kibanga abasajja babuze abakyala kasita bo we bali tusobola okutandika n'abakyala nga n'abasajja we bagezaako okunoonyezebwa yonna gye beekwesi baleetebwe bagende basobole okubanga bataasa ensi yaabwe. Okimanyi bulungi gwe atambudde nange okuva gye bwakeeredde. Twalabye dda ku mawulire ng'abamu ku bajjasi b'eggwanga lya Ukraine omu abadde ne bakomanda abaduumira amagye ga Ukraine baabadde bamaze okubanga batubuulira ekiri ku ddwaniro. Abasajja bayolesezza ennaku ebyokulwanyisa bituweddeko kati tukekkereza bikekkereze. Abalwanyi bennyini abatuukiridde b'osobola okugamba nti tulina eggye eriwere erisobola okuyowa omubiri nabo bennyini batukendeddeko tusigadde batono nnyo. Kati bw'otuuka okugattako kino abasajja ne bakugamba nti bwe kiba nga abasajja bakyabuze katusooke tufune abakazi bo be tulabawo tubatwale basobole okuba nti baggusa omulimu guno mulimu nnabaki okulwanyisa abalasa. Defense Minister wa Ukraine bamuyita Rusitemu Omerovo yatuuse okubanga bw'ati avaayo n'agamba balinda kimu kyokka kya paalamenti y'eggwanga erya Ukraine batubeere nga bakifuula etteeka. Waliwo ebbago basajja bakulu lye babaga gye buvuddeko erikwatira ddala ku mobilization nti mu kaseera ak'olutalo nga kano Ukraine k'erimu nga twetaaga abalwanyi abanayiwawo omubiri nga twetaaga ejje erinaasobola okubanga bwe lityo liyiwawo omubiri tusobole okubaako bwe tuyinza okubanga tufaafaagana n'omulabe. Abasajja batuuse okubanga mukwano gwange batondawo embeera ne bagamba pulizi twagala mu ssemateeka w'eggwanga tukole ennongosereza nga bwe tuba twetaaga omuntu yenna okujja okulwana. Tetugenda kati kudda kw'olombo ate abakyala tubaleke tetwagala excuse yonna. Omuntu anaatugamba mbuzaalusa zinnuma zisobola kulwana nammwe mulina okubanga mugenda. Kakati nno zino proposed changes zaamaze dda okubanga zitondawo nate okukaabaaga jjulujjulu mu ggwanga lya Ukraine. Waalaala yatandise dda ng'abantu buli omu waali bavuddeyo ne batuuka okubanga bawugganira waggulu bagamba ekyo kyebaagala okukola kiri unconstitutional. Tekiriiyo mu ssemateeka tekiriiyo kye mwagala okubanga mukola. Kati ne bano kye bavudde basalawo bannamagye nga bakulembeddwa mu Defense Minister Rustevu Emerovo n'omusajja Zaluzini ne bagamba bwe kibanga kiri unconstitutional kyetulwanako kifuuke constitutional anti kiri unconstitutional. Kakati katugende mu paalamenti batuuke okubanga bakikolamu ennongoosereza era bakiyise then kijja kubanga kifuuka constitutional mwengeye mugenda maaso n'okubanga mutubanja constitutional obaolyawo ezannaleero. Kati z'ensonga nno mukwano gwange z'ogoberedde ezo. Kati njagala nkutegeeze abasajja bakulu abamu abatunuulidde bino ebireeteddwa bagamba nti birubiriddwamu
to crack down on drafty dodgers. Abantu abaganyo gena mudwaniro okubanga bakubenkebete bebagadde okubanga bakwatizaako. Ne wankubadde nga basajja bakulu bano batugamba nti tuyinza okubanga Abakazi tujja kuddirizaamu nnyo tuleme kubanga tubakakanyo. Naye abasajja bakulu bakugamba ebyo byappa kaakati nno batugamba for the first time. The Ministry of Defense purchased 50,000 sets of women's uniforms, 100,000 electric heaters and 15,000 active headphones. Abasajja bakulu bakugamba ku mulundi ogusookedde ddala atusobodde okugula uniform ez'abakyala abannamagye emitwalo etaano, ne baleeta electric heaters emitwalo kkumi n'ebirala bingi ebisobodde okubanga bireeteddwa mu kaweefube ogwo baliko kati okulaba nti batwala mu maaso sitrago ey'okununula eggwanga. Omwezi ogwayita omubaka mu paalamenti y'eggwanga erya Ukraine bamuyita Inna Sovusoni yagamba the government should consider drafting women if it deemed necessary, nti gavumenti yaffe ey'eggwanga lya Ukraine eve muzannyo bwebanga eraba nkigwanidde n'abakyala okubanga baleetebwa mu ddwaniro basobole okubanga balwana nabo tubatwale. Ono n'agamba the provision of uniforms for women as manga the preparation need to implement the plan, mukole enteekateeka muleete n'uniformu z'abakazi. Ekyo kijja tuyamba nnyo nti wetunaaba tuggusa mmishoni oba tuteeka mu nkola ekiragiro ky'okulaba nti buli omu alwana, awo bijja kubanga bitwanguyira nnyo bassebo. N'olwekyo mukikole. Omwezi gwali gwa kkumi omwaka ogwayise abasajja bakulu bavaayo ne bagamba nti twetaaga requirements for the military registration of women with a medical degree entered into force. Abo bwe tubafuna abakyala ebati abasawo ne bajja mu jeri yaffe ebirala bijja kubanga bitwanguyira nnyo. Era njagala nkutegeeze nti ejeri ya Ukraine gye tulina olunaku lwaleero olredi lirina abakyala emitwalo mukaaga. Bano abakyala emitwalo mukaaga tebegasse ku jeri ya Ukraine mu biseera bino bya lutalo. Nedda baba olredi babadde bajasi ba Ukraine nga Russia tennaba kubanga erumba, nti bwe tuba nga tuli abasajja emitwalo nga nkaaga nga ffe tukola ejjeri ya Ukraine mu basajja emitwalo nkaaga mwe mubeera abakyala emitwalo mukaaga oba okitegedde. Aso kyali kitegeeza ki mu bufunze nga kikola percentage kwe gamba ntono nnyo ey'abakyala mu magye. Naye kati bagamba tugenda kubeetaaga obwetaavu we buli aso ebyokuddamu bw ate abakyala mugende pulizi mwekube simanya ina mwesige lipstick mubita mutya ebintu byammwe ebyo mwekube pawuda. Abagambe mugenda kati kukwekuba pawuda wa mmundu yennyini, tugende mwekube pawuda ow'emmundu yennyini mulyoke mutegeere ekibadde kitaba bammwe ekibadde kitwala batabani bammwe era ekibadde kitta obobolio bakitammwe we mujja okubanga mutegeera nti ekyamazima kuli tekuba kulya myungu butesokoola wabula kiba kintu kya ddala ddala. Kale nno we tulyawo olunaku lwaleero embeera bwetu bwekyatambudde sofa eriggo wenna akyatambudde n'olutimbe lubeera lwa KSO. Naye nga njagala kujjukiza munywanyi wange teweerabiranga kiba kikakatako okutuuka okusubscribinga ku KSO olutimbe baluyita Kalule Sulaiman official KSO subscribinga tusobole okubanga naffe tufunamu ku kavaibu ako. Buli lw'osubscribinga ebya ddala oba otugaseeko ettofaali ddene ate bw'ogattako okusheyalinga walayi walayi oba okoze mukwano gwange kitakulwa mutiitize. Kanyongere okusiima olw'okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa lutimbe olwa KSO.